Mukwano gwaffe Mukama tukwebaza olw'omukisa gw'otuwadde mu kusinza okw'olwaleero. Tusaba otuwa omukisa ogw'omuyiika obeere naffe. Abantu bo nga bali mu kujaguza, abantu bo abalanga emitima gibeewanise olw'ensonga ezimu oba endala. Mukama yogera n'abantu bo. Otukakanye emitima ozaalibwe mu bulamu bwaffe okuyita mu Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Mikwano gyaffe abasoose okusinzizaako wano omulundi ogusooka nammwe tusanyusa okubalaba. Tusaba Katonda abatuweera omukisa ate era okujja kwammwe wano kuleme kubeera kwa bwemage. Ffenna tumanyi olunaku olwaleero 25 Desemba, tumanyi ki ekibeera mu nsi yonna okuggyako nga weebuzaabuza naye luno olunaku n'abatagendagenda ku kkanisa bagenda. Era omusumba omu Reverend bwe yali nga amaze okuyigiriza ku Christmas emu 25 Desemba nga amaze okuyigiriza ekkanisa ng'ebadde ebooze, bulijjo yabeeranga nga erimu abantu batonotono, naye ku luno yali emaze okujjuza. Reverend bakola enkola yaabwe ng'ekkanisa bwe yali, basimbanga wabweru olunyiriri, buli muntu n'ajja ng'asika munne mu mukono ng'amwagaliza eddembe lya Kristo. Reverend bwe yali ng'ayagaliza eddembe lya Kristo n'atuuka ku musajja omu, naye ng'omusajja ono mbutuufu ku kkanisa tajja, naye ku luno nga yazze ng'ayambadde essuuti ye, kyeyava amukwata mu ngalo n'amugamba owange ow'oluganda tukwaniriza mu ggye lya Kristo. N'amugamba naye ng'olwawo okulabika ku kkanisa, kyeyava amugamba Reverend ndi mu ggye liri ery'ekyama, I am in the secret service. Ekitegeeza terirabika. Bo tebajjajja, bajja ku events ng'ezo naye tebakola ki? Tebajjajja. Mu bufunze nja bategeeza waliwo abantu twafuba okulabika ng'avaayo ajjeko, n'abali mu ly'ekyama bavaayo ne bajja mu kusinza. So okujjako nga weebuzaabuza. Kati abalala bali mu bbinu, naye ate waliwo abalala emitima gibeewanise. Ennyama ebuze. Saawa zino tuyingira 5 meka 6, ennyama ebuze. Omutima gwewanise omuntu kati wana abantu bazirika. Ennaku zino waddewo akantu akatambula ku internet nti omugenzi ekimusse avuuka nga bateekako ensonga ez'enjawulo, naye olwayo nange njakateekayo omugenzi ekimusse ssente za nnyama zibuze. Afubye nga bw'asobola, abalala olugoye lwabuze, ebintu byekyanze dda. Ebintu byekyanze dda, era bino ebyokugamba nti Kristo azaaliddwa tewali namunagaani. Azaaliddwa emitima gyewanise dda abantu, omuzadde kati tateredde. Tewali mirembe. Naye nga ekireeta ekyo kye kigambo ekigamba nti Yesu Kristo azaaliddwa. Era obubaka bwange nabutumye omutwe omunene ogugamba extraordinary event, ordinary festivities. Extraordinary event, ordinary festivities. Event oba omukolo oba ekintu ekiguddewo ekinene ennyo naye okujaguza okulyawo okw'ekibogwe. Naye njagala kuvaayo eyo kubanga ekyo kijja babuzaabuza. Njagala ku breakinga mu ngeri enaategereka obulungi gye njagala buli muntu ategereka. Obubaka bwange bujja kuba simple nga butambulira ku mulamu okugamba Jesus a disappointment to many. Kiri bwe kigaana ati sitwala ekyo. Jesus a disappointment to many. Kati ekyo simanyi disappointment omuganda yakivunula ati oba ng'okumenyeka omutima oba okuyiibwa e disappointment. Naye Yesu Kristo basebo ne banyabo abantu abamu yabasala. Abantu abamu bamulabanga loss. He is a disappointment to many people. Lwaki ngamba bwentyo? Ng'olwayo tuli ku mazaalibwa ga Mukama waffe ng'abamu bwe bagamba. Naye njagala kutegeeza bibirikale ennaku zomeza 25 tezinawo ziri recorded ti Yesu Kristo kwe yazaalibwa. Naye ng'abamu bwe bagamba ti 25 Desemba bali mu kujaguza okw'amazaalibwa ga Mukama waffe Yesu Kristo. Njagala bategeeza nti mu nsi eyitibwa Isirayiri Yesu Kristo gye yazaalibwa e Beselekemu mu kisibo ky'ente, waliyo abagoberezi b'enjigirizo b'enzikiriza ey'Abakristaayo batono nnyo. Bwe wetegeeza population yonna eya Isirayiri
waliwo ebitundu 7 n'obutundutundu 2 ku buli 100 abantu bosisinkana bakkiririza mu nzikiriza eyitibwa eya Judaism. Era bwe nali nkola research mu comparative religions amadini amangi agali mu nsi twasoma amadini ndoza nge13,600 naye nafokasinga nnyo nze ku nzikiriza eno eya Judaism. Era ensonga yange lwaki nafokasinga ku nzikiriza eno lwa nsonga Abadvent abantu batulowooleza okubeera nga ffe tuli Bayudaaya abakkiriza mu nzikiriza eya Judaism. Yensonga lwaki nafuba nnyo nkenkuka enjigiriza eno eya Judaism ndabe enjawulo eri wakati waffe n'abasajja bano. Enzikiriza eno eya Judaism eriya ebitundu 7 ku buli 100 ekitegeeza ti abantu abasinga buli gwolaba mu Isirayiri akkiriza mu nzikiriza y'Ekiyudaaya takkiriza mu Bukristaayo no takkiriza mu Yesu Kristo kubanga mu nzikiriza eya Judaism tebakkiriza mu Yesu Kristo. Why? Yesu Kristo yazaalibwa e Bethlehem mu kisibo ky'ente. He was a great disappointment to these people. Yabasala n'akunaakuna. Yali talina makulu kubanga kye baali basuubira si kye baafuna. Yesu Kristo gwe baali basuubira tebaamulabako. Number 1, Yesu Kristo bano Abayudaaya kankubuulire bali blessed mu nsi yonna Abayudaaya bagagga n'okutuusa leero kubanga emikisa Katonda gye yalangirira ku baana be bano tegibavangako. N'okutuusa leero these people are so rich mu nsi yonna gye basaasaanidde bagagga. Ekyokubiri beemanyi. Kati singa tubadde wano twaligambye bajeewulira. Singa Omuyudaaya omu abeera Mbalala ng'alunda nga waliwo Omuyudaaya owokubiri ali wano mu Central oli alunda ntono alunda nkoko nga waliwo n'Omuyudaaya omulala ali Mukono nga yoyo akola ku bya butto n'ebiringa ng'ebyo nga te waliwo n'Omuyudaaya omulala ali eri Busoga alima mukyere. Omuyudaaya asobola okuvuga emmotoka n'agijja e Busoga n'agenda agula amata Mbalala anywa ga Muyudaaya esente zaziwa Muyudaaya. Omuyudaaya ava Mbalala n'agenda e Busoga aguleyo akakyere amagi n'aganona mu Central naye nga baayitakawo abalunda bayitirivu nkugambye bajeewulira. These are God's chosen people, special people. Ekyo ekigambo ekyabalangirirwako nti bo banjawulo bakiwulira muli. Kati olw'okubadde nga bali mu mbeera eyo n'okubanga bali mu mbeera ey'okubanga bagagga betwala mu mbeera ezifaana bwe zityo bano abantu Jesus was a disappointment, a total disappointment to them. Okuzaalibwa mu kisibo ky'ente. Lwaki si mu famire engagga? Mu kisibo ky'ente mu busa, imagine mu busa. Yesu Kristo n'azaalibwa eyo nga bazadde be babuliddwa n'obubudamu. No, bagamba no. Era enzikiriza esinga obunene yeeyo eya Judaism. Enzikiriza eddako y'Abasiraamu mwattu. Ngambye Yesu gye yazaalibwa influence gye tugisuubira okuba nga y'amaanyi. Era olwaliwo bw'otuuka mu Buyudaaya obeera disappointed. Ate nga bw'ojja e Uganda kati ng'ejjo nalabye ekyabadde e Kampala abantu nga bali mu mazaalibwa abantu stress abantu nalabyeko akafaananyi ng'omukazi ayita mu ddirisa lya baasi ayagala kudda mu kyalo. Mazaalibwa tegamuleka gw'osaaga. Amazaalibwa tegamuleka osaaga. Luno olunaku lufunidde abantu bangi n'obufumbo. Anti agamba gulayo akasefuya nje nkufumbire Christmas taddayo. Olunaku luzibu nnyo ate abalala babeera bufiirwa. Lunaku si lwangu ggwe osaaga n'okusaaga. Naye bw'ogenda Yesu gye yazaalibwa nkugambye ogenda kubeera disappointed nnyo nga n'ebijjukizo gye biri we yayita we yasula mu nnyumba y'Abalazaalo we yalyanga akamere ojja kutuuka ne Gologoosa kubanga n'ekituli omusalaba mwe gwali kikyaliwo n'entaana ye gyeri nkalu ojja kusanga n'ejjinja lyayiringisibwa liri ku mabbali kubanga yaliyo. Naye lwaki afuuka disappointment ennene eri abantu bano? Enzikiriza eddako ngambye y'Abasiraamu mu Buyudaaya. Abasiraamu batwala ebitundu 17 n'obutundutundu 8. Enzikiriza eddako awo y'Abakristaayo abagoberera Yesu etwala ebitundutundu 2. Imagine ebitundutundu 2 ku buli 100. 2% be Bakristaayo bokka bali mu Buyudaaya Yesu Kristo gye yazaalibwa.
enzikiriza eziddako Bahayi, Druze n'endala ezitali classified zitwala ebitundutundu kimu n'obutundutundu 6 ku buli 100. Abakristaayo batono nnyo ebuyudaaya batono. Ensonga lwaki ngambye Jesus a disappointment to many. Oluganda tusomedde olunyiriri okuva mu Isaaya essuula ey'omusanvu olunyiriri olw'14 lwenjagala okuddamu okusoma. Isaaya essuula ya 7 olunyiriri lwa 14. Bayibuli egamba bweti. Bayibuli egamba nti Mukama yennyini kyaliva abawa akabonero. Laba omuwala atamanyi musajja aliba olubuto alizaala omwana wa bulenzi era alituumwa erinnya lye Emmanuel. Buno bwali bunnabbi obwali bwogera ku Yesu Kristo. Abayudaaya bano nga Yesu Kristo tannaba kuzaalibwa baali bayayaana okufuna omulokozi, kubanga bayitako mu biseera ebizibu, ebiseera eby'okunyigirizibwa, ebiseera eby'okulumbibwa, ebiseera eby'entalo, ebiseera eby'enjala. Bano abantu nga balinze ekintu kimu, omulokozi Katonda gw'anaasindika. Era ekigambo ne kiyita mu nnabbi Isaaya gwe bakkiririzaamu okufa obuvi nga kigamba nti omukyala atamanyi musajja, behold a virgin, omukyala atamanyi, omuwala embeerera atamanyi musajja agenda kubeera olubuto. Message yaweebwa nnabbi era yatuukirira. Kyova olaba bw'ojja mu Matayo mu ssuula esooka, Matayo essuula esooka olunyiriri lwa 23, ebigambo bigenda kutuukirira. Akaseera kano malayika ajjira ddala agamba bw'ati, laba omuwala atamanyi musajja, ebigambo abiddamu ebya Isaaya. Laba omuwala atamanyi musajja aliba olubuto era alizaala omwana wa bulenzi, balimutuuma erinnya lye Emmanuel. Mu Hebrew Emmanuel kyebava bavuunula mu Greek ekitegeeza Emmanuel, ekitegeeza nti Katonda ali naffe. Katonda agenda kuzaalibwa mu bantu. Katonda ali naffe, erinnya Emmanuel. Basebo ne banyabo kino ne kituukirira ne kibaawo. Kati lwaki Yesu Kristo Abayudaaya tebamukkiririzaamu? Nga nnabbi gwe bakkiririzaamu yalangirira, ne malayika najja nga wayise emyaka egiwerera ddala n'alangirira ekigambo kye kimu, ne Yesu Kristo n'azaalibwa. Lwaki? Kambategeeze ekyama ky'obulokozi si kyangu kyakukkiririzaamu. Ekisooka, omuwala atamanyi musajja, behold a virgin, ekyo kiyita kyangu okukkiriza. Bw'oba oyagala okutegeera nti si byangu byakukkiriza, otegeere ne bannaffe bano Abayudaaya obuzibu bwe balimu. Gwe langirira ku Ssabbiiti ejja jangu ku kkanisa, ojja oweeyo ekirabo ky'okwebaza, osabe bakuwa omuzindaalo oyogere, ogambe abooluganda Mukama waffe yeebazibwe. Nyina obujulirwa ku mutima, nafunye olubuto olutaliiko musajja, nabadde embeerera ne mangu awo nagenza okulanga ntandika okusesema, embeera ng'ekyuka. Maama mwannyinaze ogenda kuleeta obuzibu ku kkanisa wano, abooluganda bagenda kukuba emiggo, obwo obujulirwa obwo bagenda kulaba ng'omubbi. Mbu Mukama waffe yeebazibwa abooluganda, Mukama agulumizibwe, nafunye olubuto tekuli musajja, mbadde nga mbeerera ne nabadde ndi awo ntandika okusesema sesema, ntandika okuwulira ebintu bikyuse, ne ngenda mu sikaani ne bankebera nga mulimu omwana owedde. Olaba wano omusajja yavaayo n'agamba nze Yesu Kristo yennyini nnyini, actually mu mwoyo Yesu we kapeeka, era naye temwamuyisa bulungi, mwamusuza mu kaduukulu. Gwe olowooza Abayudaaya baalikoze eki? Era olumu gwe bw'oba weferafera ng'ogamba Piraato baani abo abaaliwo mu kaseera ako mbu baali bazibu nnyo. Maama abasajja baali balungi, mwamikana mugira abasajja baali balungi nnyo. Gwe kubanga omusajja okuva eri tulina ebizibu byaffe byanjawulo, atandika okweyita omulokozi. Omwana eyazaalibwa mu kiraalo ky'ente, era kyovula tebyali byangu byakukkiriza mu Ssemakula Yesu we kapeeka. Abantu gwe balabidde ddala Ssemakula,
bakuze naye bamumanyi envunza zimulumyeko ne ku kyalo Semakulu avaayo agamba atya nti ye Yesu Kristo. Tebyali byangu. Ekirala ekisooka omuwala yajja yeerogootanya nti afunye olubuto tekuli musajja. Katemba n'azanyibwazanyibwawo kyokka ng'ali ayogerezebwa Yusufu. Ffe tubadde tukulaba ng'opepeya ne Nakimuli. Nakimuli afunye olubuto ate tugamba tekuli musajja. Ate naawe oli mugumu nnyo genda naye kyokka ng'ali lubuto. Serwanga bagenda kukuba emiggo. Ogamba olubuto si lulwo lwa Mwoyo Mutukuvu. Omaliridde okugenda ne Nakimuli ali olubuto. Obadde omwogereza. Okiyita kyangu. Ne waliyo ekyama. Bayibuli etugamba nti malayika asooka kukyalira Yusufu. N'amugamba musajja totya. Bino ebintu byakukkiriza. Omusajja n'amugamba totya todduka lubuto. Labirira olubuto olutali lulwo. Ebyo byonna tebyali byangu byakukkiriza. Azaaliddwa mu mbeera efaana bw'etyo, azaaliddwa mu kiraalo, azaaliddwa mu maka amaavu. N'ekirala tazaaliddwa mu maka ga nnabbi, tazaaliddwa mu maka ga muleevi oba omuntu yenna omukulembeze w'eddiini, wabula azaaliddwa mu maka g'omubazzi. Ewa Samusooni akubalanda gy'azaaliddwa. Obiyita byangu byakukkiririza mbino. Bw'amala okuzaalibwa balaba relationship ye n'aboonoonyi ng'egenze wala nnyo. Ono ayitibwa omulokozi bagenda okulaba atambula n'ababbi, atambula n'abavubi. Ekika ky'omuvubi gwe tokitegeera bulungi. Abavubi be bantu abeevaako, beevaako nabo beesonyiwa obulamu bwabwe. Era ku bizinga si wangu tosobola kumala gabeera ku kizinga ng'omutima tegwakusitama. Olina okuba nga wakajjenga nga mutima gwakaluba, tolina bitengo gwe okusobola okubeera ku nnyanja. Kubanga life ku kizinga si nnyangu. Tewali toilet ogenda mu mazzi. N'oba mukazi mukulu nga bw'oli osibye akaviiriko ku nnyanja ka wiigi okanyeenya mbunyeenya bw'oti n'ogenda wali mu mazzi. Maama Naalongo n'osuula mu mazzi. N'abasajja ate amazzi ge gamu g'onaabako, amazzi ge gamu g'ofumbisa akamere, ate gwe mwennyini g'osuulamu obusa. Eyo life si nnyangu. Ku nnyanja toba na mukyala, buli w'olinnyo eryato n'ogenda mu kuvuba, mukyalawo abasigadde wano ku lukalu abawaabwe. Era kyobula waliwo eŋŋombo nnyingi nti centers ya kivubi. Why? Kubanga omuvubi buli wafuluma bw'ati ku mazzi n'akomawo ku lukalu, essente eyo yonna ayagala kugirya eggwewo, kubanga bw'agenda ku lyato tamanyi kinaabaawo. Ayinza obutadda kyava akwata essente eyo yonna n'aginywa, n'agiwa abakazi, n'agirya, n'alyoka adda mu mazzi nga talina yadde ekikumi. Ye life y'oku nnyanja. Era ensonga lwaki watera kubeerayo bazzi ba misango, abantu nkugambye abeekoowa bamunoonya. Yakwata omukazi, yakwata omwana, yabba akaseffuliya nga kalimu emmere ku Krisimansi. Abo be badduka ng'okubba akaseffuliya kamulirwana ku Krisimansi nga kalimu emmere, enva zaali nkoko, bakunoonya. Era be badduka ku bizinga abo nga beevaako n'abeera eyo. Era balayira bo bazza mirambo. Nze mbeddeko nnyo ku kuziika kw'abantu abava ku nnyanja naye bazza mirambo. Takomawo ku lukalu. Kati abo Yesu be yatambulanga nabo ba mafia. Simon. Obayita bangu abo ba Simon. Era Yesu bwe yamala n'okufa gwe ddayo osoma olugero. Yesu Kristo yasisinkana bw'amala okuzuukira yasisinkana Simon nga yakutte abavubi be. Abazizaayo ku lyato ng'ali bukunyambu nga bwe yazaalibwa. Agamba ddiru ya Yesu yasaze. Ate ye eryato lye Bayibuli etulaga, omanyi nasoma endagaano enkadde yonna nga buli Katonda gwe yayita yasooka kuba eryato asooka kulyasa waakiri. Sawulo oyo gw'olaba yasooka kusalaasala nteeze nga bamuyise. Enteeze yazisalaasala obufi nti n'ebikoligo yokes ebyazibeeranga mu bulago nga zirima bye yakumisa omuliro n'afumba n'awa abantu bonna ne balya. Ekyo kyekintu kyekimu. Eriya bw'ajja okunona Erisa. Erisa naye yali bize nnyo, yasooka kuggyawo nteeze n'azifumbira abantu ne bazirya ne bagaba omwana yuye enjiri etutte talese n'akantu konna.
naye bwenzija mu ndagaano empya gye nsooka okulaba omusajja omukujjukujju Peetero eryato yasika busisi nazza wali ku mabbali n'asiba bw'ati omugwa we batera okugasibaawo n'alumba enjiri ng'akimanyi bulungi we bisala nkomawo era we byasala ddiiru bwe zaasala Yesu amusanga ali bukunya ku lyato lye ng'ataayaya abo abasajja beevaako tebalina fayida abavubi kati Yesu batambula nabo atambula n'abasajja abawooza b'emisolo abazibu ennyo tekyali kyangu kyakumukkiriza yensonga kingugambye 74% abantu abali mu Isirayiri Bayudaaya bakkiriza mu njikiriza eyitibwa Judaism 17% n'obutundutundu 8 bakkiriza mu Busiraamu only 2% be bakristaayo mu Buyudaaya 2% imagine ate nga Yesu gye yazaalibwa 1.6 Bahai, Druze, n'enzikiriza endala Samaritanism n'enzikiriza endala ezitalina nnyo classifications. Jesus a disappointment to many. Naye ekigambo nga kyalangirirwa nti omuwala atamanyi musajja agenda kukola atya bannange agenda kuzaala omwana nga n'ensonga emuleeta si ndala. Basebo ne banyabo ensonga ereeta omwana ono kwe kulokola n'okununula obutonzi bwa Katonda bwonna obwali bumaze okusaanawo. Isirayiri ng'ali mu kukaaba obubbi bufuuse obubbi enge efuuse enge ettemu lifuuse ettemu ng'ebiriwo ensangi zino byennyini nga twetaaga omulokozi ajja atukyalire drone nga ziwamba abantu nga batema bannaabwe amajambiya newunyiza yensonga lwaki twagambye extraordinary event Yesu Kristo okuzaalibwa ordinary festivities. Bampereza ka video ku machagano omusajja yataddawo embuzi n'agalula ejjambiya n'agitemako omutwe n'engamba omulokozi azaaliddwa. Kino ekikolwa eky'obutemu bwe kiti kisobola okukolebwa. Omulokozi azaalibwa nkugambye ajja mu kiseera ng'obutemu bususse Abaloma nga batuntuza. Wiwunyi bava mu ggwanga lyabwe ne bajja mu ggwanga ly'abalala ne batandika okubatuntuza. Nkugambye nga bw'olaba ebiriwo olwaleero ng'ettemu lifuuse ettemu, drone ziwamba abantu, ab'ebijambiyo bawulira batema abantu tebakyebaka, ensinga efuuse ekirala kafyu takyava mu nsi. Obubbi nga bufuuse obubbi, endwadde nga zifuuse endwadde, ng'abantu beetaaga omulokozi. Yesu Kristo azaalibwa okununula abantu okubajja mu bintu ebifaanana bwe bityo. Kati wulira ebijaguzo. Yesu Kristo ng'azaalibwa ebijaguzo bibino: ente zifa 24 Desemba, embizi zikaaba, omulokozi ajja. Imagine ordinary festivities. Omulokozi azaalibwa, ente zikaaba, azze okulokola obutonde. Ensolo zikaabye ku nsi kuno olw'ekibi ekyaleetebwa omuntu, ajja okuzirokola. Abakristaayo bajja kusaba bagamba katuzisale nazo zituwulire. Olwo 24 embizi zakitegeera. Abooluganda 23 sibimanyi bulungi nnyo. Abooluganda waliwo ne Kampala bategeka n'olunaku baluyita World Pork Day. Zikuba n'obulango. Zina amannya gaazo nga zikuba obulango. Nalabako akalango ng'embizi zoogera. Timujje kwakuna matoto mujje mutulie bannange ngembi teziyinza kukyogera obutonde nga bukaaba ensi ng'eggwawo emiriro nga gikwata tsunami hurricanes ez'amaanyi miyaga egy'amaanyi nga gikuba ensi nga buli kitonde kikaaba ebijaguzo ebirindirira omulokozi bibino wammanga kondomu zitunda ne ziggwawo abantu baaniriza mulokozi. Abaludde okweraba abantu bagenda mu byalo kukaba wala era omuntu agenda asetinze nti ku luno sandula tampona ne bw'aba afa atya. Sente azikoze okuyita mwaka mulamba n'abalala bazeewoze kaŋŋende mpa abantu omwenge batamiire bategere nti wendi omulokozi azaaliddwa. Imagine extraordinary event ey'omulokozi okuzaalibwa, ordinary festivities. Ebintu biri so contrary, tebifaanaganirako naddala. Ajja okubalokola okubajja mu kino. Kyovula Pawulo bw'atuuka mu Bagalatiya essula ey'okusatu olunya olusooka kyava abuuza naye bannange Abagalatiya ani yabaloga?
Ladies and gentlemen, who bewitched you? Mwe ani yabakakanako n'abaloga? Omulokozi azaliddwa, kiki kyotegese okumwaniriza? Nkugambye emyenge. Era nkulayirira, Mwami Museveni yateekawo kafyu, nkulayirira olwaleero ajja kubasiba bamaleyo. Yes, agenda kubasiba bamaleyo. Era balina kubeesonyiwa. Naye ate of course ani anaabasiba nga bafande be basooka okutamiira. Ani agenda okusiba munne? Nemulaba afande nga bamugayimiriza okugulu kumu ng'ali bw'ati. Mwami Kayihura yennyini ye yamusanga nga yatamidde dda atagala butagazi. Ani anaabasiba? Okujjako ng'abantu ba bulijjo be banaasiba abasirikale ku luno. Kuba be basooka okugunywa bafande. Recently omusajja yali annyumiza n'aŋŋamba nze ntambula mu kafyu naye ntambula ne kreti za bbiya mu mmotoka. Abasirikale abali ku luguudo omugamba sirina ssente naye nnyina bbiya, leeta empute ebbiri, baba nazaawo mu bikooti. Ajjayo empute ebbiri ne bamuwa ezijjudde. Aba nazo abeera ku ddite ne empute. Imagine afande ne empute. Iro balaba nga maaso gamyuse bwe gati, omunnyonnyola ebintu tabitegeera. Omugamba ngenda kabowa. Tawulira na kuwulira taliiwo. Naye kati omulokozi nga bw'azaaliddwa, nkugambye obwezi. Bamaama abeetunda bagenda kukola omusimbi anti omulokozi azaaliddwa. Abantu bali mu kusaasanya kasente, omulokozi azaaliddwa. Imagine who bewitched you. Pawulo agamba Abagalatiya mu abasirusiru ani yabaloga? You foolish Galatians, who bewitched you? Ani yatuloga? Obutonde nga bukaaba nga twongera kubukaabya. Ani yatuloga? Abakazi bagenda kukwatibwa okuyita mu kiro kino. Abantu bagenze mu byalo okweweera okusisinkana baganzi baabwe abedda. Abantu nga banuuba bunobi. Ekibala eky'obugumikiriza nga tekizaaliddwa mu bulamu bwabwe, agamba ke batangulidde lugoye ngenze kugumikiriza omwaka mulamba. Tongulidde kanyama omwaka mulamba ngenze. Abantu nga beerabidde ekigendererwa ekituufu lwaki omulokozi yazaalibwa. Abaana abato nga bagenze mu bukaba, kugambye kondomu nga ziggwawo, emyenge nga giggwayo, mulokozi kyoyo abazaaliddwa. Kino kyekimu kyekyaliwo. Ellen White annyonnyola mu kitabo kya Desire of Ages ti Yesu Kristo ekiro kye yazaalibwa Abayudaaya baali mu biseera ebyo byennyini ebituufu eby'okuyitibwako nga bali mu bijaguzo. Emmunyenye neerabika naye tebasobola kumulaba nga bali mu myenge, bali mu mbaga. Abasumba baali ku ttale, abalunzi b'endiga be basobola okulaba emmunyenye ey'akabonero k'okuzaalibwa ka kabaka. Naye nga abaali bamulindidde abalina ebizibu ate baali mu bizibu nga bongera kwevulungula. Yesu Kristo okuzaalibwa kwe bwetyo bwe tuteekeddwa okujaguza, oba waliwo enjawulo gye tuteekeddwa okuteekawo. Njagala kumaliza nga ngamba bwe nti ye mwennyini mwene bw'ajja Yesu Kristo. Bw'onaasoma ekitabo kya Luka, wuliriza mu ssuula ey'okuna, ntandise n'olunnyiriro lw'17, owulire ye ki kyagamba Emmanuel, ki kyayogera bw'amala okutonnya wano ku nsi. Akwata ekitabo. Awo Yesu n'akomawo e Galilaaya mu maanyi ag'omwoyo, ettutumu lye ne ligenda nga libuna mu nsi zonna eziriraanyeewo. N'ayigirizanga mu makuŋŋaaniro gaabwe bonna abaamutendereza. N'ajja e Nazaaleesi 16, tuli mu Luka essula yakuna olunyiriri kati lwa 16. N'ajja e Nazaaleesi gye yakulira ku lunaku olwa Ssabbiiti nga luno, n'ayingira mu kuŋŋaaniro nga bwe yali empisa ye. Wulira empisa ya Yesu Kristo. N'ayimira si yakugenda mu bbaala, mu kuŋŋaaniro n'ayimirira okusoma ebigambo bya soma bibino, ne bamuwa ekitabo kya nnabbi Yesaaya. Nakugambye gwe bakkiririzaamu ekitabo kiri kye kimwogerako mu ssuula y'e17, rather mu ssuula y'omusanvu olunyiriri lw'14 nti Emmanuel oba Emmanuel agenda kuzaalibwa. Emmanuel yennyini n'akwata ekitabo ekyamuwandikako ekya Yesaaya, n'abikkula ekitabo n'alaba ekitundu awaawandiikibwa ebigambo bibino mu lunyiriri lw'18, omwoyo gwa Mukama guli ku nze, kubanga yanfukako amafuta okubuulira abaavu ebigambo ebirungi. Abaavu tosobola kubabuulira bigambo birungi nga tebirimu kubanunula kubajja mu bwavu. Kati ne munnabyabufuzi olwaleero ali mu kuweereza abantu obubaka bwa Krisimansi nga gwabasibye mu bwavu, gwasibye ebiteeso mu palamenti ebitagaggawaza abantu ebibasiba mu bwavu, nga gwabba amataka. Tolina bigambo birungi by'otunnyonnyola nti Merry Christmas ng'abantu bali mu kuyita mu mbeera embi.
tewali bigambo birungi byoba otubuulira. Antumye okutendera abanyage okuteebwa. Tolina byogamba abantu nti Merry Christmas nga abantu bali mu makomera, abalala balina mu maka ago mwennyini abakozi obakozesanga abaddu. Wano nga basiba abaana b'abantu bannange banaavaayo ddi? Kati obubaka bwa Merry Christmas bugasa ki? Ono yennyini azaalibwa agamba nti ekimuleese kwe kugamba ebigambo, okubuulira ebigambo ebirungi n'okutendera abanyage okuteebwa n'okuzibula abaziba amaaso. Mukiwuli abasabo ne banyabo ajja kuwonya. Bw'obanga oli eyo nga abasawo bakyabba eddagala, abasawo bakyabba eddagala mu malwaliro, ate abalala nga mpulira eddagala lya COVID ne batugamba kusaasaanidde ssente bweziti ne bweziti. Ekyewuunyisa kiikino oluvannyuma ennyo eggwanga lyaffe nga bwe liri nali ezzibuzibu, oli n'agamba nti tetugulangayo ddoozi n'emu lyonna bazze balituwa buwi nga sente empitirivu obuwumbi n'obuwumbi busaasaanyi nti ate kaakati bazze batuwa buwi liva mu buyambi. Kati abakulu bamala okubba ate naffe no ne twebba abanaku. N'osanga musawo eddagala libba mu ddwaliro lya gavumenti n'alitwala mu kalwaliro ke asobole okubba abantu ba bulijjo. Ate naye ayomba nti gavumenti ebba ate nga naye mubbi. Kale ebyo bye byewuunyisa ebiri mu nsi yaffe. Yesu Kristo ono yennyini agamba okutendera omwaka gwa Mukama ogwakkirizibwa. Bw'amala okusoma ebyo n'abikkako. Omulimu gwo ogumuleese Yesu Kristo kwe kujja abantu mu bwavu, kwe kubajja mu ndwadde, kwe kubasumulula abakubiddwa, abantu abasibiddwa myenge, abantu abasibiddwa mu kibi, abantu abasibiddwa mu bwenzi, azze okubalokola. Kati Merry Christmas efaanana etya? Azze okulokola ebitonde byonna. Tuyimbye oluyimba nga lugamba tusanyuka Yesu ajja, maggwa gonna ag'ensi tegaliddayo okuzikiriza ensi. Ebintu byonna, ebitonde byonna bisanyuke. Biri mu kusanyuka wangi? Biri mu kusanyuka. Enkoko zisanyuse, embizi zisanyuse 23, ente zisanyuse, obubuzi busanyuse. Yita ku 7 wali evvumbe kati likutte likola bukozi liddi likubamu naawe n'owuunga bisanyuse. Amatooke gasanyuka. Kiki ekisanyuse? Ife abasanyuse ng'owekoledde sente zo zennyini. Twalina omusajja Luboyera yakola essente yo ku Christmas kwennyini enkeera 26 Boxing Day. Akakuba katonnya n'ekiro twamujja mwala, yanywa omwenge n'agwa mu mufuleje, amazzi ga mukoka ne gamuyitamu n'ayonoona mu mpale ne yeeyonoonera n'aggwawo Luboyera. Labeka ziri Nanziri eritunda mu bbaala lye lyamutaasa ng'abantu basobeddwa. Omusajja n'awona taawone, bamugjeyo bamusuddaawo bawuzewuze. Nanziri yagamba nti akyangu nnyo, eddagala mwe temulimanyi, eddagala tetulimanyi. Nanziri ng'ayingirawo mu nju speed yakomawo na cupa ng'egiraasi eri awo tetegereka bulungi, erimu oluyero brown. Ayani kiki ekyo? Nga omusajja bamugira basamya amannyo bagira bati bateekayo ecupa ng'abanywa esente ng'omwana gw'ente ogwafiirwako omuzadde oba ogutagala kuyonka. Basonseka ecupa mu mannyo ng'agira bwati. Era sebo olwamala okunywa ekyokunywa kya Nanziri kyesagala bannyonnyola olwaleero n'agira n'asesema ne tugamba Luboyera ne bamuzza ewaka. Naye mbu bwaddayo mu bbaala nga wayise ennaku nga ziizo, bwaddayo mu bbaala kyava agamba Nanziri ku kye wankolera. Nali badde nkuwasabuwasa n'enkuwonya n'okukola mu bbaala. Bangamba gwe yampa eddagala. Nanziri n'agamba nno ontendera bwereere, nakola ki ekyamaanyi? Nadda mu nju nga nfuka mu cupa. Gwali musulo gwa Luboyera ate n'atabuka. N'agamba Nanziri kukaluka bakuyita okukola ki? Okulusanyizibwa kw'otuusibwako wano igwani nafadda nga yamusevinze Christmas. Abantu bangi olwaleero abavubuka bagenda kufuna endwadde n'abantu abakulu excitements.
Ebintu bingi bigenda okutuuka olwayo obulamu bw'abantu bugenda kukyuka atalina bulwadde abufune leero nti omulokozi azaaliddwa. Ekiro kino kigenda kuyisa obubi abantu kugambye abafumbo bayawukanye dda. Teyaguze ennyama teyaguze lugoye ebintu byatabuse dda emitima gitunduza abantu. Olwaleero ebintu bingi ebigenda okukola amawulire byesittaze ebyenyinyaza naye nga lwaki kyomulokozi akoze eki azaaliddwa okutuusiza ddala ng'omulokozi alekeddeawo okuzaalibwa 25 Desemba n'atandika okuzaalibwa mu bulamu bwaffe ebikujjuko by'obulamu bwaffe okutereera n'okufuna obutuukirivu bwa Katonda kubanga ye kyaleeta. Ebyo nga bitandise okulabika ebibala ng'emize emibi gitandise okutwekutulwako okuzaalibwa kwa Yesu Kristo ne kubeera kwa buli lunaku mu bulamu bwaffe tugenda kutandika okufuna amakulu g'omulokozi. Ebigambo biri biryoke bituukirire nti antumye okutendera abaavu ebigambo ebirungi, antumye okutendera abanyage bave mu busibe, antumye okuwonya abazibe, okugoba dayimoni, okusumulula abantu, abawe obutuukirivu, abajje mu bujeemu. Olwo nno tulyoke tugambe ti omulokozi kituufu azaaliddwa ate afuuse perfect mu bulamu bwaffe. Obulamu bwaffe bw'obutunuulira kimala okunnyonnyola nti omulokozi akoze eki azaaliddwa. Mukama waffe alyoke yeebazibwe naye nga tukyali mu bino. Abulira mu yakoowa songerako kyange. Mukama abawe omukisa. Katusabe. Mukama waffe omwagalwa, oba wazaalibwa 25 oba si bwe wazaalibwa, ebikolebwa mu nsi byenyinyaza era eri obulamu bw'abantu bungi ebeera disappointment okuyita mu lunaku luno. Kitwewuunyisa nti mu nsi muwazaalibwa abantu batono abakugoberera kubanga obulamu bwabwe bwawugulala olw'ensonga y'ekibi ne balowooza ku birala bingi ne balema okutwala ng'omulokozi gwe yazaalibwa, ne balema okutunuulira amaanyi go, ne batunuulira ebyo ebyaliwo. So nga wayagala ojja otufaanane ffe baganda bw'osobola okutulokola okutujja mu bubi bw'ensi eno. Tulokole era okuzaalibwako kakubeere mu mitima gyaffe, okuzaalibwako kakubeere kwa buli lunaku nga tukuwulira muli Mukama waffe ng'otukuza mu by'omwoyo osobole okutulokola mu nsi eno gwe gye wajja okununula. Beera naffe Mukama, otuwa omukisa, abaagala obawe omukisa, abatambula obakulembere okuyita mu Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina, amiina. Mukama abawe omukisa.